Kakati no munnange engero zaffe zino waliwo olugero olugamba nti Sebayita Mbwa. Sebayita Mbwa kus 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 kus. Sebayita Mbwa nga mu ngalo ataddemu ejjinja. Olaba kujja yiso gamba agenda jjuwa Egumba kumbe nno kagambo ka Luswayiri nakugamba. Kumbe kagambo ka Luswayiri naye tukakozesa wano olulimi lwaffe lweyongera okugaggawala. Amonda ataddemu ejjinja nti Sebayita Mbwa nga mu ngalo akwatiddemu ejjinja. Amakulu ag'omunda nti munnange si buli akukubira engalo oba si buli akuwenya nti jangu nti aba alina kyakwagaliza ekirungi. Bantu abamu mugenda ne mulowooza nti buli akusekedde aba alina ekirungi kyakwagaliza. Nedda bakulu mugenderere enseko. Mukulu Misaki yagamba nti si buli nseko nti ziba nseko. Mugenderere ebigendererwa by'abantu bemukolagana nabo. Sebayita Mbwa nga munda mulimu ejjinja agenda kugikuba. Yo bambi temanyi nejjange etenga omukira kumbi. Mugenderere emikwano gye mulina. Kati waliwo olugero olugamba nti luvudde kuki. Luvudde kuki yakuza omusango. Luvudde kuki yakuza omusango. Olwo nno luvudde kuki aba ategeeza luyombo. Luvudde kuki ne luvudde ku muvudde kuki yakuza omusanga. Kyenno nkigeraageranya bannange bano ababoda bwe awali akakuukulu baba baagala okumanya ensonga ki ekuŋŋaanyizza omu babiri basatu eri awo. Kiki buzibu ki akutomedde. Oli ne baba babeera bategeeraganye ne munne nti nga bw'ontomedde kasita emmotoka yange togikosezza nnyo. Kale mpayo emitwalo 5 ngende wali bagikanikemu awo. Owa boda olujja nina ettala ligula emitwalo 5 ettala lino ligula emitwalo 15 akusedde. Kati bebo baluvudde kuki yakuza omusango. Olwo nalwo olugero munnange luvudde kuki yakuza omusango. Ge makulu ag'omunda. Ekyalo ekivudeko Omumanyi okiraza Mimwa. Ngani kokugeza oyinza okubanga walina omuwala gwe wali okwana ebweyogerere. Yali abeera sayidi eyo olazaayo Mimwa gundi Damali yali abeera sayidi eyo nga mwakyawagana. Ekyalo okuvudde Omumanyi yali abeera sayidi eyo sayidi zeeyo ejinja ebweyogerere eyo. Kakati omuganda wagamira nti ekyalo ekivuddeko Omumanyi okiraza Mimwa. Mimwa gw'osonga yerudde eyo. Kitegeeza ki? Nti ekintu ekiwedde kisigala tekikyalina nnyo makulu tekitwalibwa nnyo nga kikulu. Kuba singa Omumanyi oyo abanga ekyalo ekyo akyakiriko kozi wangamba girlfriend we abeerawa abeera kajjansi okyatula mangu. Naye bw'abanga yavaayo nga n'okukyawagana mwakyawagana abeera jinji eyo koziwa eyo jinji eyo sonzaayo na Mimwa. Omuganda kyava agamba nti ekyalo ekivuddeko Omumanyi okiraza Mimwa. Omuganda ayongera n'agamba nti Kalinimula ng'omukunkwala g'ennaku. Kalinimula ng'omukunkwala g'ennaku. Baabuwe oba n'omugamba nti wabula ennaku mmeka tugende wabula kati anaakulaga atya wabula ennaku 3 osobola okumulaga nti ennaku 3 naye bw'aba mukunku bambi afunya kikonde kyonna. Afunya kikonde kyonna n'akugamba tujja kujjayo mu nnaku 5. Kalinimula ng'omukunku alaga ennaku. Muganda bwe batyo bwe baagera nze munveeko. Nnuma Kigumba kyange ye kojja w'abakodo. Nnuma Kigumba kyange luli twagamba nti tunaabiraba oba tunaalaba ye kojja w'abakodo. Naye kaakano tulaba Nnuma Kigumba kyange ye kojja w'abakodo. Omuntu nga mukodo omulabiramu kwebuzaabuza. Ekigumba ne bwe kibaako ennyama yiba naye owange okola ki? Ate munnaye wano tulinawo bye tulyawo tunuunanuuna bino bigumba kumbe emmere gyeri ennyama weeri awo. Emmere yonna yawedde ebyo birabira ku mikolo. Emmere yonna tekyaliyo. Emmere tesobola kuggwaawo ku bafumbi nga tebejjiddeeko yaabwe. Ekyo tebakulimba.
tesobola kuggwawo ng'omufumbi tannajjako mmere ye. Naye bannange ne wakyaliyo kalyewa maama nzi wano nuuna na bigumbagumba bino bye bisigadde. Nnuma Kigumba kyange oyo kojja w'abakodo. Abooluganda olaba basuulana embazzi ng'olwo banaagikumma. Abooluganda olaba basuulana embazzi ng'olwo banaagikumma. Ogenda n'otuuka mu maka n'ogamba omukulu, mukulu ssebo mbadde nsaba kunjazika kagaaliko ngende eri nguleka sukaali. Omwami n'atunuulira omukyala, n'omukyala n'atunuulira omwami ng'omanya tebajja kukuwa gaali eyo era byesonyiwe. Omuganda kyava agamba nti olaba abooluganda basuula n'embazzi nga banaagikumma. Mimwa Ntoloba ng'ageya bwe bajja. Mimwa Ntoloba ng'ageya bwe bajja. Gwe munnange engeri gy'otandika okugeya n'ebyewammwe. Ninayo eyo musajja mukwano gwange. Naye ng'anyumya ne ku mukazi we. Mukazi wange oyo awunya akamwa. Mukazi we awunya akamwa. Hannange. Oba Mimwa Ntoloba ng'ageya bwe mwajja. Kakati omuntu munnange tugenze ku bufumbo. Nfumbiddwa Sebbiri kundi. Ozze waffe nga ompita ssenga. Nga totandika kungeyera ku kyalo kwe twafumbirwa. Ddala obaamu toba Mimwa Ntoloba ddala. Muganda kyavaga nti Mimwa Ntoloba ng'ageya bwe bajja. Kitegeeza omuntu nga muntu wuwo nannyini Kigwa yakiweebuula. Kiki ekikugeyesa? Abeewammwe n'obageya mu bantu. Oba kiki ekikugeyesa? Ebintu byewammwe ebyewuwe weewaka mu lujjudde lw'abantu abatali mikwano gyo. Gwe watandika ebyo nabiraba n'eri ewaffe senga waffe era yafumbirwa omusajja omusezi era munene nkatona ekifisa ekitambo kinkwate. Omuntu n'atoloba ebigambo ebiyitirivu. Mimwa Ntoloba ng'ageya bwe awo nvuddewo. Agamba nti awakunyirwa Ebidde tewabula luyoogaano. Kitegeeza nti awabeera omwenge abangi we bakuŋŋaanira oba wabeera ebbinu. Buli abantu babeera ebbinu abantu bakuŋŋaanirawo nnyo. Weraba sitenseni zeewammwe. Abo trading centers kale fedda twazitanga ze sitenseni. Tewabulwa abantu abavubuka bakiikira n'abakadde bajja bakookoota ekiro akawungeezi ssaawa awo ng'emu. Kitegeeza awabeera ebinyumunyumu, awabeera ebintu bwe biti ebyamasanyusanyu tewabula bakuŋŋaaniddewo. Muganda kyavaga nti awakunyirwa Ebidde tewabula yoogaano. Kabantende asigaza misuwa. Waliwo abantu abeewagaawaga. Oli ne yeewagaawaga bampaane oyo. Amulimu olyaga nti onoolya ku kintu kya gundi. Gwe genda omuwaane. Genda omugambe nti nno gw'osinga mu kino. Ekiki ojja kukirya. Alina n'okuwa transport gw'abadde addizayo ewaka n'amukutonera kubanga omuwaanye. Naye Kabantende asigaza misuwa. Abantu abasinga baagala nnyo oyo bampaana oyo. Kati waliwo olugero olugamba olulala nti Egumba ndiwaani. Egumba ndiwaani nga yalabye eddagwana aliwa. Ebyo mbiraba wano mu gavumenti zaffe banaaba n'ebitongole ebirala ebigaba emirimu. Ne bateeka mawulire. Bannange twagala Ssaabawandiisi, twagala Ssaagundi, era mujje musabe muwandiike ebbaluwa ezisaba ekifo kino. Beeteesateesa mawulire. Kyokka ogenda okwesanga ng'olwo gwe baawadde omulimu bamulaba waali awo era baagumuwadde nadda. Kati mwene mwekolobojja, mujja muwandiika, mujja mukole interview, mujja muzikole. Kumbe gwe banaawa omulimu waali baamulaba dda naye bajje beegeme nti bannaabe bwe mwali mugaba ekifo kino mwalanga mu mawulire nti waliwo obwetaavu nti twalanga era gundi n'ayitamu naye nga gundi mwana wa mukulu. Omuganda kyava agamba nti Egumba ndiwaani nga yalabye eddagwana aliwa. Ekyo kye tuluyigamu. Kigwanga Mumbwa ng'omanyi bwegwa. Mpulidde ng'eddoboozi lyago nti lyatte byasa. Ng'era munnange omanyi bw'ayogera.
Nampuliranga essasa erivugidde egindi ng'omanya omupango ogwo ogw'amasasa ago okuvuga egindi abadde agumanyiiko. Mpulidde ng'amasasi bano ababaddewo abalala nga tebagawulidde. Gege amakulu ag'omunda kigwanga Mumbwa ng'omanyi bwegwa. Omuganda agamba nti ekyalo Kwolwalila Ebbwa wotende ensowera. Ekyalo Kwolwalila Ebbwa kotende ensowera. Gwate munnaye wazze na bbwalyo. Banaye kuno kuli ensowera. Ebufune gw'obuleese ku kyalo ky'abano gwavujja eri amabwa ago n'ogaleeta wano era kuba ensowera awali ebivunduvundu wezikuŋŋaanira. Kati gwoze n'ebbwalyo otenda ku kyalo ky'abano nti kujjudde ensowera. Ensowera obadde ozisuubira kukola ki ng'ate gwozze n'ebbwa. Gwoleese obutabanguko ku gundi nti ate abantu baakuno balalu. Abantu baakuno bawala bagundi. Abawala bagundi gwe wabalumbagana. Gwe wabalumbagana. Ate olugira ng'obatenda obukaali. Era ayongera n'agamba nti Nyanja Eladde tebulako jjengo. Ekintu nawe kiba kirungi kitya. Kintu nawe kiba kirungi kitya era tekibulako kantu ne bwe mba mulungi ntya era sibulwako bunafu bwange. Ati nno munnange engero ezisinga obungi bwezite weziri n'amakulu gaazo. Olugero nsobola ddukuwa n'olugjamu amakulu amalala nga bw'oba olulabye naye nga olumu tuba n'amakulu ag'okungulu ne tuba n'ag'omunda. Zezo engero zaffe nabagamba twongere tuyiyeeyo naffe engero ezaffe okusinziira ku mulembe gwaffe nga bwe guli. Tuzongere ku z'abajjajjaffe ze baatuyiiyiza tuleme kuba ate tutyo kuba n'eziriwo ate ze mujjawo. Ssaabasajja Kabaka wange.